Mubudde obulagaane tubaaniriza nnyo abalabi ba BBS Terefina eyaffe ey'obujjajja. Mwasize mutya abasebo ne banyabo. Mukulikeeyo mu wiiki yonna gye tuyiseemu n'abafuniddemu ebirungi bulijjo tetulema kwebaza n'abafuniddemu ebizibu ne tusaba Mukama asobole okubituyisaamu. Twasembayo okulabaganako wiikendi ewedde lwali lwa mukaaga bwe ruti. Mpozi okwongera okubajjukiza waliwo be nasanzeko nabaddeko mu Buddu oli nangamba nti nakulaba ekiro ku Sande ng'ate otugamba nti ku programu eno olw'omukaaga luno bannaye programu eno buli lwa Sande ssaawa 5 ez'ekiro eba eddamu. Nja kwongera obbajjukiza bw'ogiraba ku Sande ku ssaawa 5 ez'ekiro eba eddiddwamu naye bayawedde ku lwa mukaaga ku ssaawa zino zennyini nnya ze tulimu. Sijja kulema bakulisa mu byonna bye tuyise mu wiiki n'okubayozaayoza mwenna naye nja kusooka kusaasira muganda wange yantutte e Buddu gye ŋŋaye nti nabaddeeyo Godfrey Rubowa Mwanje mbakulisaayo mwenna ababaddeyo nga tuwerekera taata we omugenzi Simon Peter Mwanje e Kayunga awo ku lw'Evviira. Honorable Sewungo twabadde naye Chairman Judy Mbabali, Honorable Babirye n'abakulembeze mwenna abalala mu kitundu eky'e Masaka be twasobodde okuba nabo. Nja kubayisa mu bwangu obudde bugenze. Naye okusooka okulabako mu bibadde mu wiiki mu Mwangungu okuvaako ebweru gye nsookedde Venezuela President yayise ku lugwanyu. Nicolas Maduro babadde bamukubye ebbomu n'ayitirawo ku lugwanyu nga bwe baali bakoze Mnangagwa owa Zimbabwe ne Prime Minister wa Ethiopia ennaku ezo. Yo mu Sudaani mwabirabye bakoze endagaano y'okugabana obuyinza Salva Kiir ne Dr. Riek Machar naye ekyanneewunyisiza oba nammwe kyabeewunyisiza abalabye ku vidiyo eyo bwe bamaze okussa emikono ku ndagaano Dr. Riek Machar yasituse okukwata Salva Kiir mu ngalo. Salva Kiir yagaanye n'atunula bbali n'ababaddewo ne baseka bonna. Simanyi endagaano eyo bw'ejja kutambula ku lunaku olusooka nga bakajja omukono ku ndagaano Salva Kiir yagaanye n'okukwata mukono gwa munne. Era Dr. Riek Machar kye yakoze n'amukubaakubako kibega ne baseka ne batambula ne bagenda. Naye katusuubire binaatereera. Mpozi ekyobulabe tulina abasuubuzi abagenda ennyo e Congo eno kuyita e Kasese. Ebola e Congo kati mungi atabuse. N'ekitongole ky'ebyobulamu eky'ekibiina ky'amawanga amagatte kitulabudde ffe n'amawanga ageetoolodde e Congo. Ebola bwe mwogerako abamumanyi mumumanyi si waakusaagirako. Tendai Biti ow'omukulu w'oludda oluvuganya gavumenti mu Zimbabwe yabadde addukidde Zambia. Zambia yamenya amateeka g'ensi yonna. Yajeemedde kkooti yaayo. Kkooti yasaze nti tebamuzzaayo ka adduse kunoonya bubudamu n'amateeka g'ekibiina ky'amawanga amagatte bwe gagamba. Naye pulezidenti wa Zambia Edgar Lungu yamukutte n'amuzzaayo nga ne kkooti mu Zambia egambye temumuzzaayo. Ne bamuwaayo yalabiseeko mu kkooti ng'ali ku mpingu. Naye kati ajja kutandika okwerenema nti yakuma omuliro mu bantu n'okulangirira ebifu gavumenti byega nti byali bifu kuba yalangirira oli munne Nelson Chamisa nti yawangudde so nga ye Emerson Mnangagwa agandi nze nawangula. Ebyo ndooza bibiri ebyebweru sibimba Ezaire Congo Kinshasa. Joseph Kabila yagaye tajja kuddamu kwesimbawo ku luno kuba president n'aleeta yali minisita we w'ensonga ez'omunda Moise Katumbi yagenda kati okuvuganya ku lw'ekibiina ekiri mu bukulembeze. Ndowooza n'ekirala amawulire amalala amanene ge twabadde nago wano President wa South Africa Cyril Ramaphosa yakyaddeko wano mu Uganda naye nga takyadde ku bugenyi obutongole. Yabadde azze mutabani we agenda kutwala muwala wa Right Honorable Mama Mbabazi. Kati ku mukolo ogwo ekyanyumiddeko President Museveni ne Mama Janet Museveni ne Honorable Mama Mbabazi ne Jacqueline Mbabazi nga batudde ku mmeeza emu nga bwe tutudde wano bwe tutuula wano we bati nga batudde wamu ne banyumyako nga baseka namu. Kenatunuulidde kenshi yalinga nammwe naga nti kati waliwo yawagira Mbabazi nga taboozaganya neyawagira Museveni nga n'okuyisinganya bayisinganya bubi baafuuka balabe. Naye bo bali ababiri abeesimbawo batuula ku mmeeza emu ne banyumya ne ku mukolo gw'oli muwala wa Mbabazi agenda kufumbirwa Museveni ne Janet ne bajja. Naye ggwe nga n'oli toyagala mulabako kyokka ggwe ku mwembi tekuli yeesimbawo. Beesimbawo bwe basinkana banyumya ne batuula wamu ne balya.
mwabawagizi mwajjamu empalana mubeeko kye mulowooza eyo sivuddeeyo nduuza keka mpozi waliwo n'ekirala awaka ebintu nga bibiri Temangalo akomyewo mu ddiiro mumujjukira Temangalo ekimu nzijukiza bwe njogedde ku Right Honorable Mbabazi ne nzijukira envuyo gyali mu Parliament tannaggwa waliwo abayindi bavudde Canada bagaba be bannannyini ttaka kyokka ate yaguza muzeeyi Amos Nzeyi mulala nnyo ne Amos Nzeyi ne Mbabazi baguza dda NSSF ebyo tunaabiraba tujja kufunayo olunaku minisita w'ebyettaka tujje tubeereko naye wano twogere ku byettaka n'akakiiko k'ebyettaka kano akamukyala bamugemereire kyenja ndowooza okusembyayo eyaliko minisita okumuringa yasigudde nayikondo ze yali yasimira abantu mu constituent yasemba okulya akalulu mu 21 mu 26 tebaamuwa kalulu ewaabwe eyo mu West Nile n'akomawo mu 2011 ne batamuwa ne 16 naye mu by election zino gondi municipality empya ezatondeddwawo ne yeesimbawo yakutte kyakusatu ng'owa tiketi ya NRM yagikwata awangudde owa FDC wa 2 ye n'afuna obululu 10 n'agakubye nabakolera ne mumpa obululu 10 nayikondo zaabwe muzimpe yagenza azisigulayo kati amazzi bagasima kilomita 4 bwe yali afunziza mugundi awo byebadde mu wiiki bwe bityo bwe bibeera naye olwaleero tugenda wa musooke mubuze kubatuuliriza ku bantu basabasajja kantandike Honorable Simbwa weekend yawedde wali mulumbe tetwali naawe bakadde baffe mwenna abatulaba mbeetondera saasobola kubeera nammwe nali mulumbe naye ekyansanyusa twali twabya lumbe lwa mutaka ku kyalo ewaffe ekyansanyusa abantu program bagiraba era aboogezi bonna baava ku byolumbe nga buli ayimuka okwogera atwebaza panelist eya BBS Telefina ku program zimba ensi yo ng'atwebaza olw'ebirowoozo bye tukubaganya obulungi n'olwekyo program yaffe kyampa essanyu njagala okubalamusaako mwenna abatulaba ne nsanyukira wamu n'abo abafunye ebirungi mu wiiki zino ze tukubye emabega saalaga ssanyu lyange sirabikangako ku Telefina okuva lwe baasala omusango gw'embaale nali neesunze mukulu Lukwago okumukwasa enkoko ye ate nga njagala gimukwasa ng'ensi eraba ku lw'abalooya abaayita mu nsonga eyo naye bwe nnamba ebaza abaava embaale nga basanyufu kubasibeerangako nammwe n'enkulisaayo abantu ba Ssaabasajja mwenna mu amatikkira Jubireewo kubanga sirabikangako ku mpewo okuva mu nnaku ezo zonna bannaaye mukulike muyogeeyoge Katonda atukumire Ssaabasajja Kabaka waffe. Amina. Mukuba byasi lakusa ku bantu. Sebo mukweza ko emwemu n'obutawera. So mukweza webale nnyo webale ddala abantu ba Katonda mwenna abatulaba balamusiza nate omulundi ogwaleero sebo esabbiiti ezakayita mu bukulembeze buno obwa LC1 LC2 abantu ba Town Council Kajjansi Gombola Musaale Sisa ekigambo area etwala Arkwright sebo nga ndi independent bangamba nve mbine byokusaaga abanene abali mu Arkwright ekitundu ekyo bwe bajja n'awali Senior Command College ya poliisi sebo n'empewo obuvunaanyizibwa obukubanga ssentebe ow'omuluka ogwo ogulimu okuweereza abantu kale abantu ab'ekitundu ekyo awali Rosebud wayise mu kalulu kati gwe ssentebe w'omuluka ogwo iyi kuba tulina ensonga ez'ettaka n'ekigambo ensonga endala ate akukanyumidde mukuba byaso wa NRM bwe wagenze eno mu Arkwright weesimbyewo nga independent sebo waliwo flag bearer we NRM gwe nawangudde n'abalala kati nenzija nga independent gamba waliwo wa NRM munnange gwe nawangudde sebo ndi ssentebe wa area etwala Rosebud muli omukulu naye nga wawangudde sigwoyina kadi ya asina kadi naye ku lw'abantu bonna ab'ekitundu ekyo kitegerekeka olw'ekibuga bwe kisembedde n'ensonga nyingi obutonde bw'ensi ssentebe wa Wakiso bwani kubadde omulaba ebbanga lyonna saba abantu abo ensonga ezo mbeebaza tujja kutuukayo ensonga itegereka kuba ne ba MP bangi ba independent naye nga basooka kuvuganya ku NRM Honorable Sewungu mukawange neyanzege njagala kusooka kulamusa pano yonna nkwebaza sebo okujja waffe okutuziikirako nange mbadde ndudde okulabika era nange nafiibula mukwano wange ne Jubilee yannema mwami yali nanyini X5 sorts Musoke Jackson yali mukwano gwange nnyo twasoma fenda primary nalemwa naye neebaza okuteesa ebituyiseeko
tubisaalirwa katusubire nti era tuzze kuzimba ggwanga bannakalungu mbalamusizza mwenna mukulu Serwadda Richard sebo neyanze nnyo nange nsooka okulamusa ku balabi ba PBS ne fayina eyaffe neneebaza ne Honorable Kabu Mukasa okunteeka ku pano olwaleero nange mbeeko kyenjogera eby'eggwanga nkulisa Obuganda bwonna ne Ssaabasajja jubireewo mukulikeeyo yogayoga ali Ssaabasajja namusaako ne bannange betukola nabo emirimu basuubuzi bannange mu kikuubo ne betusuubula nabo ebirime mbalamusizzaako amina program olwaleero kamuwuliddewo omusuubuzi w'ebirime tugenda kusinga kutambulira awo obudde bwe bunaatukkiriza tugendeko ne ku ludda olulala mu bibaddewo mu ggwanga wabadde wampeereza message no obulwaka butuuse naye kansooka entereeza akantu kano ku olw'omukaaga oluwedde twali wano nenjogera nga njozaayoza bannabuddu n'ab'omutima naye ono yanfuna yakubudde naga nti watugambye nti Katikkiro Mayiga mutabani wa Katikkiro Mayanja Nkangi kankitereeze nga tugenda okutandika obulungi kyenayozaayoza bannabuddu naga nti ennyumba Butikkiro ge maka amatongole ga Katikkiro wali odde omwali Joint Clinical Research Center nemaga ennyumba eyo ebadde maze emyaka 52 nga tesulamu Katikkiro wa Buganda nembaga nti naye bannabuddu kyembayozaayoza n'ab'omutima nti mutaddewo rekodi Katikkiro yasembo gisulamu ow'ekitiibwa Mayanja Nkangi yali munnabuddu nga yeddira mutima ne Katikkiro azzeemu okugisulamu oluvannyuma lw'emyaka 52 munnabuddu yeddira mutima n'ekirala bombi bannamateeka kwegane bannamateeka mbayozaayoza omwo munnamateeka Mayanja Nkangi ow'omutima munnabuddu ye yasemba ogisulamu emyaka 52 egiyise munnamateeka Charles Peter Mayiga omunnabuddu ow'omutima yazzeemu ogisulamu saagamba nti omu yazaala munne ntegerekese tugenze mu birime olwaleero tujja kuyitirako mu mbeera bweyimiridde omanyi ebyobulimi abalimi bano babeera n'obuzibu Uganda yeesigamye ku bulimi kwe tutambulira yebaga nti lwe lugongogongo lw'ebyenfuna yaffe omulimi bw'alema okufuna ssente ow'edduuka tebakugulaako kwega buli alina kyotunda oli era munzijukira muganda waffe wano Oyisa Sekito wa Kasiita yagamba nti yo okubala ebyenfuna y'eggwanga abalira ku mulimi wa wansi omuntu w'omukyalo ajja okujja muguleko ka TV bbeeyi ya kasooli bwe yagolongotanye abantu n'abamu babadde bagoba ku nguudo z'omu Kampala abalemeddwa amaduuka abalina ku ttaka ne badda mu byalo ne bagamba nti katulime kasooli n'ebijanjaalo tutambulire awo tugenza okutuuka olwaleero embeera eri mu ggwanga mugimanyi abalimi bwe bigaana omwana tajja kgenda ku ssomero bw'onoolwala tolina zikutwala mu ddwaliro n'okutambula obutambuzi nga bakubikidde nazo bikulema nga tewali ssente kasooli tewali agula waali ne tugaaka tutunuleko awo abantu basoggoleko tulabe we kirudde twagala kulaba kyekireese bbeeyi ya kasooli okugwa mu Uganda ekibadde kyaludde okulabikako ng'e Sudaani bakaaba enjala ng'e Kenya baagala kasooli ab'ekibiina ky'amawanga amagatte kya World Food Program baagala kasooli e Rwanda baagala kasooli e Congo baagala kasooli Somalia wa bbeeyi ya kasooli mu Uganda ekigitutte kiro okubeera ku siringi 15 kiki bwe tumala okulaba obuzibu bwe buvudde awo nga tulaba biki ebiyinza okuba nga bireese tutunuulire ne gavumenti okuyingira mu kwayo ennyingira gye yayingiddemu erina kyegenda okutaasa gavumenti yayingiddemu okutaasa ng'egati kasooli ali ku 15 kiregulwe waakiri siringi 500 naye bwe yavudde awo si gavumenti yegenda omugula ku balimi egamba ssente ezitadde mu bbanka abasuubuzi ba kasooli bagende beewole ssente ezo mu bbanka nga naye ziriko amagoba ga 15% ku buli 100 obuzibu obubaddewo obw'abasuubuzi ba kasooli babadde tebakyalina ssente zigula kasooli kati gavumenti kwe kubawola yagayo obuwumbi 100 naye nga z'amagoba we tugenda okutambulira awo olunaku lwaleero bwe tuvaayo tulyoke tutunuleko mukubiri ebirala nja kusookera ddala wa musuubuzi yennyini mwami Serwadda Richard mwami Serwadda ye ssentebe w'abasuubuzi oba abakubi ba kasooli mu Lubaga
bekolamu ekibiina mugiyita Grain Millers Association abassa kasooli mu Lubaga ye ssentebe waabwe bulijjo mwe mumugula ojja tubulira mubadde mumugulira ku bbeeyi ki mu bbanga ettonotono ne ekireese ebbeeyi ya kasooli okugwa nja kuwa eddakiika nga 8 sebo neyanziza nnyo nziramu okwebaza abalabe ba BBS telefayine yaffe sebo naawe ankyazizza nga bwe bagambye nze Serwadda Richard chairman Lubaga Grain Millers Association ndi musuubuzi wa kasooli ebijanjaalo omuwemba obulo kwegamba yogera ku ebirime tugambe oli musuubuzi wa birime ebyo ebyempeke obuuzizza kyekyavuddeko ebbeeyi ya kasooli ndowooza ejimba ntandikira tujja kujjukira ffenna nti emyaka nga 2-3 emabega ekyeya kyakuba nnyo Uganda sana ne guba mungi ne gwokya emmere yonna neekala ebitundu ebisinga kakati enkuba bwe yatandika okulabika mwaka nga gumu n'ekitundu emabega ate ne tulumbwa obusaanyi bwe tulumbibwa obusaanyi mujjukira bulungi nti gavumenti ya Uganda yavaayo negamba nti ewadde ministry y'obulimi ekulemberwa Honorable Sempijja ate nga ye member wa parliament atwale waffe Jenva Kalungo East muliraanwa kakati nega nti emuwadde ssente era neziranga nti obuwumbi 4 tugamba baali bakalanga embaga y'omugagga omu gye yakola nga emazeewo obuwumbi 10 tugamba neyakoze embaga nga yambaga yokka ya mwana we yamazeewo obuwumbi 10 naye eggwanga ddamba lirumbiddwa ekizibu ky'akasaanyi otuwadde obuwumbi 4 era ekyamazima tetwamanya ssente ezo gye zaabulira kuba tewali nnimiro ya muntu gye bayinza kugamba nti eyawali twagifuuyira ne tujja nga tutambula kati bwe tutuuka olwali awo kasooli yalinnya n'agenda ku siringi 180 kasooli yatuuka ku siringi 180 buli kiro kati awo kiro ya maize brand netuuka ku siringi 2,200 era abalunzi ne bakaaba nnyo abamu ne badduka awo n'ebbeeyi y'amagi we yalinnyira awo nnyo n'enkoko abamu ne bazitunda ento ne balemwa nnyo kyali kizibu nnyo kati bwe tuvaawo tuzze tutambula ndowooza okutuusanga mu Gwokutaano gw'omwaka guno tumalako sizoni ewedde kasooli abadde agula siringi 6,5,7 okutuuka mwezi gw'okutaano sizoni eno tugiyingidde gwa 6 naye ekisinze okuvaako obuzibu olwaleero ziri ensonga 4 ensonga esooka amawanga agatwetoolodde bulijjo ge tuliisa obutali butebenkevu obwagwa mu ggwanga lya Congo nga pulezidenti yeeremezzaako okuva mu 2016 ekyo kyatukosa nnyo nti emmere eyingira naye tekyagendera ddala mpaka eri gye yagendanga waliwo ebitundu ebizibu nga tekyasobola kuyitamu ekyo ne kitukosezaawo bw'ogenda wano Tanzania pulezidenti aliko Magufuli takkiriza bintu bivudde Uganda kuyingira kati awo East African Corporation oba etugazizaawa simanyi ebifuluma yapima walabanga embeera nti nzibu nnyo aleka omuceere gwe tusinga okujjayo n'ebijanjaalo ebya yero wano bebiggwawo naye ng'ebiva wano tebigenda Tanzania ekyo ne kibeera kizibu kyakubi ekirala eggwanga lye bayita Sudan lyeribadde lisinga otulyako wano akawunga kasooli ebijanjaalo n'ebirala byonna kubanga Sudan batugulako okuva katungulu mpaka ku bbaati erisereka ennyumba kugamba bo buli kimu n'ekitanda ekisulwako n'oluggi oluggala ennyumba byonna babigula wano kati Dr. Riek Machar bwe yatandika okulwana ne Salva Kiir Mayardit kyatukosa nnyo guno mulundi gwe bazzeemu okulwana kubanga tunajjukira nti Uganda n'ensi endala zonna zeetikka abantu baazo ne babayiwa wano e Uganda ndoza abasinga bali wano mu nkambi Koboko cyangwa ali wawa babagabe bonna abasinga era n'abali bapangisa amayumba wano mu Kampala wano bonna bavaamu ne bagenda mu camps kubanga abali babasakirira ate be bali abaali eri bwe babajjayo ne babazza wano
nga tekyasobola kusasula nyumba yakadde kamu n'ekitundu abadde akusasulira bamutadde mu nkambi ababundabunda yes ne baba bonna ne bagenda mu nkambi kati akakatale ne kafa era twatambula nnyo nze ne chairman kubanga nze ndi musuubuzi ate ndi transporter birole byange byo bitwala ebirime Sudan kati twatambula nnyo ne chairman wa birole nga tugezaako gamba government ekole ekisoboka baterese South Sudan kubanga kaali kasuuse nti katale kaffe ow'ennyanja atundamu ow'endagala atundamu ow'enkoko atundamu ow'amagye atundamu buli kimu nga tugamba gavumenti va ku birala byonna gezaako okutema amakubo otereza akatale ako ekyo ne kigaana kati ensi endala etugulako yandibadde Rwanda naye Rwanda bayina enkola yaabwe nti bo beeyambako naddala bayamba nnyo abalimi baabwe baba bafunye ebizibu nga kukali akasanyi kenkugambye nti bo basitula ennyonyi ne zifuuyira ennimiro zaabwe eddagala bo baalifuna bo balirina infact wano baatugamba nga libuze ne lye baaleetanga mbu ng'ate ligeza bugeza busaale Rwanda erina byetusingira ddala era nyinza n'okugamba n'eddagala ly'ente ffe ng'abalunzi eddagala ly'ente eddungi oligula e Rwanda n'otaligula Uganda so abalitunda obasse kaakati Rwanda batugulako naye ekitono si kinene nnyo batwala kawunga ne batwala ne kasooli ow'empeke naye batwala kitono kati ensi endala eyandibadde ey'amaanyi bagiyita Kenya ensi gye bayita Kenya egula kasooli ow'empeke naye bo bali well organized nti gavumenti ewaabwe eteekawo ebbeeyi y'emmere naddala ey'akawunga kubanga akawunga galinga amatooke gaabwe kakati bo balina ebbeeyi weetuuka ne balekerawo okugula batya erinnya kasita erinnya nga bagasigaza ebibyo yes kubanga kati eggulo kasooli yabadde atuuse ku siringi 460 wano e Kampala bwe yatuuse awo olwaleero tebaguze era njagala okukakasa olwaleero wenzijidde ku mpewo nga kasooli wano e Kampala agula 430 440 awo wabadde e Kampala naye nga mu byalo avuddeyo nga ku 152 no nekyo otyo nzijukiza ekyo nakyo si kituufu eky'ekikumi-mu-ataano eky'ekikumi-mu-ataano nkiwulira nnyo ku mikutu egy'empuliziganya naye nga tewali mu kyalo kasooli we yaguze 1,500 kasooli mu kyalo njogeddeko n'emikwano gyange abali e Kagadi agula siringi 350 njogeddeko ne mukwano gwange ali e Mubende agula siringi 360 njogeddeko ne mukwano gwange ali e Masindi mu byalo agula siringi 3 naye bw'ojja mu tawuni ali ku siringi 330 njogedde ne mukwano gwange ali e Bweyale mu tawuni e Bweyale kasooli agula siringi 360 bw'ogenda mu kyalo 320 bwe kityo kasooli awo watambulira abali tannagwa nnyo kutuuka ku siringi 1,500 omanyi mwami Sserwadda eyiza okuba ebbeeyi yammwe y'abasuubuzi kati ojja kulaba kaŋŋambe nti emubende nga Kaddu Mukasa ye musuubuzi Sserwadda gw'amuggyako ye Kaddu Mukasa bw'agenda mu byalo amugulayo 2 Sserwadda najja n'amugula 350 kati Sserwadda agamba abantu nti eyo kasooli wa 350 naye ku sitowa ya Kaddu Mukasa emubende naye nga eri okugenda eri ebutolooge eri butooke 5 kati awo wembadde nzijja waliwo ebyalo ebiyina amakubo agattayitamu mmotoka nga boda na gaali ze zisobola okutuukayo eyo yinza okugamba nti agula 2,250 naye nga ow'ekikumi-mu-ataano abadde tannabaawo kakati tubadde tukyali ku Kenya kati e Kenya balina ekitundu batwala ennyo kasooli saawa eno bakiyita Kibera saawa eno mu Kenya bamugula siringi 5 oboziza mu za Islamu esinga obunene mu Africa kati egula siringi bagula 5 kati bwe yagenze ku 460 nga kizibu nnyo omuntu atwala e Kenya okuddamu okugula ne bayimirira kyesimanyi bazzeeyo kuteesa bbeeyi nti bali banaabongera ku ssente banaakomawo oba
bakomyawo. Okay. Kati yensonga netugiteekaawo amawanga gaffe obutaba matebenkevu kyekimu ku kireese kino kuba kasooli gwe tulima wano tulyako ekitundu kitono kasooli luli tubadde tusinga kufunamu ng'atundibwa. Waliwo ku ludda olw'ekibiina ky'amawanga magatte Eso. baali bakozewo enkola tebakyabagula ku kasooli nawulyako n'enteekateeka ya Genosali Musale bwe yali alina contract n'aba World Food Program nga kasooli yenna ali ready omugula tebalina bo bbeeyi gye baabawa mmwe mwenoonyeza mwekka. Kakati ebigambo babyogera wano n'obiwulira naye ekyamazima kati njogera ne Genosali ndowooza naye alaba n'olwaleero naye agula naye wenviiriddeyo nga n'ebbeeyi gyagula ngimanyi era nayo tewera 5. Ekirala World Food Program World Food Program egula naye ndowooza batugambe nti kati oba n'entalo zakendeeramu kubanga kasooli olwokuba basinga muwa abantu bali mu ntalo n'ekyo nakyo kiyinza okuba nga nakyo kireeseemu obuzibu. Kakati ekyokubiri bannayuganda nga bw'oyogedde ng'otandika bwe babagoba mu mirimu gyabwe gye baali abaali bakola mu butale be basenze ku makubo be basenze bonna ne baddukira mu bulimi bwa kasooli kubanga abadde afuna kubanga kiro ey'olukumi 8 kawunga kagenze mu 2025 kituufu gubadde mulimu kati abantu bonna ne baddukira eyo ate ne Katonda n'atuyamba sizoni zino 2 ewedde gye nkugambye yakomye mu Gwokutaano neeno gye tutandise ogw'omukaaga enkuba n'etonnya kati enkuba bwe yatonnye kyamazima kasooli yabaze nti neeyalima ebikolo 4 ng'asuubira nti ajja mulya waka naye yafunyeeko gwasobola okutunda kati ekyo nakyo kyongedde ekidibo kubikwatagana ne kasooli naye si kasooli yekka twogera kasooli lwakubandi gwe twogerako naye ekyamazima emmere yonna ettooke lyatukako ku 7,000 lwali ne15 omuntu afuna ettooke. Ebijanjaalo nze bukyanga nsuubula bijanjaalo mbadde sirabangako ku bijanjaalo bya yero nga bigula siringi 1,300 kilo sizoni eno ebijanjaalo bya yero biguza 1,300 nambaale siringi 8,900 nambaale omuwanvu nambaale omumpi ng'agula siringi 10,000 kibadde tekibangawo naye ekyamazima ebintu byabaze ekyo nakyo tuyinza okukiteekaawo nakyo ne tukibala. Ekirala kyenyinza okukomako bannayuganda baganda bange abalimi betulima nabo tulina ekizibu tetunnamanya kukuuma mmere yaffe nga mmere nti omuntu ojja kumusanga alimye ebijanjaalo ebimpi abitabuddemu ebiwanvu atabuddemu kanyeebwa atabuddemu kuganga bifuuse mix tulimanga byawaka ekyo kimu. Ekyokubiri tetumanyi ntereka ya mmere emmere ebeera namu ng'omuntu emmere essa kyova olaba bw'ogiteeka mu ttaka ensigo bw'ogiteeka mu ttaka ekijanjalo bw'ogiteeka mu ttaka bwekifuna amazzi kimera. Kati omuntu akwata ebyo ebijanjaalo n'abiteeka mu kasitoowa akafunda mwasuze enkoko ze mwasuze embuzi ze n'amala ate naggalawo. Kati ogenda okuyitawo weeks 2 ng'ebyali ebijanjaalo mulimu obugundi bw'embuzi mulimu saabwe w'embuzi omusulo biki biwunya bulala. Abakuba kasooli bamukubira ku ttaka bwe bamala bamwanika ku koolansi abamu aba alumira alimu ebikongoliro. Tetunnaba kutuuka ku mutindo gutereeza mmere egenda katale kansi yonna oba oli awo nakyo kiina kye tulinawo obuzibu njakukomaweewo. Kati wetutunudde ekyotulazeemu kyebagamba mu economics omutonotono ndowooza production eri higher than demand. Abalimi ekizibu ekimu omusuubuzi kyazudde ye sigamba nti kyenzikiriziganya nakyo naye mukyudde ngamba kyagambye mulimye nnyo n'ekyokubiri abalaze gye baali baswala
nayo nga wali obuzibu mukuba byasi oli mulimi naawe so webale nnyo okunyereza okukwo naye yita mbufunze nnyo okuba asoggodde ekiwerako njagala tugendeko ayise mu line eri ye ng'omusuubuzi atale mu production area kakati obulimi ekiriwo kya byonna sebo webale nnyo akadde kano akampeereddwa ekizibu kya gavumenti yange ye NRM kyekirwadde kimpe mu dakiika 5 mu dakiika ekigambo obukunguzi bwa kasooli tuyina class grade 1 ne grade 2 quality parameters omutindo gwa kasooli bwateekwa okubeera efuuka emmere okuliibwa enkola ya gavumenti yakukwakkula NRM okkiriza ogaane siganye mpuliriza enkola gye twalina mu Obote One Government n'ebbanga ery'omwaka ogumu Benedict Kiwanuka Mugumba lyabeerawo ne Idi Amin's government ne Obote Two Government enkola twajja tufuna enteekateeka ey'okutendeka abantu era omulembe gwa Idi Amin abatongole n'ab'emiruka n'ab'amagombolola ab'ebulemizi abatwala Nakasongola ne Bombo ab'emagamaga Busoga sub-region ne tufuna tume y'Etororo Mbale abo bonna ne bagenda okuba nga abaami babatendeka obukulembeze bw'ebitundu mu sekta ze balimu obulimi sana buli kimu kyonna mu nkola ey'abannaffe ab'amawanga abalulu n'abalugwala abamadi ne babeera n'enkola ey'ebyagi ebinnansi n'abalango n'abakyoli n'abateeso era n'abantu b'omu Buganda nabo ne bakoppa enkola y'emu ey'ebyagi n'okuzimba ebyagi enkola ya gavumenti olaba tutunuulira districts zonna ze tuyina bw'ogenda mu Greater Masaka we tuyita Sembabule ne Lwengo mu nkola ya Produce Marketing Board twayina amasitowa naye obuluvu obuli mu bantu baffe ebintu babyezza ne babitunda olwaliro bw'ogenda mu Greater Masaka bwe tugenda mu Kalungu amaka ku buli 100 agalima kasooli mayitirivu naye tetuyina byagi bizungu gye ziyita silos wadde Busoga wadde Teso wadde Bugisu wadde Luweero so nga ebyagi ebizungu twabiina Nalukolongo olwaliro mu Lubaga wetutudde gavumenti yejjako ebyagi bya Produce Marketing Board n'ebitunda ng'abantu babyeguzizza ne balyamu ssente okukaabuga okwabwe katugenza okumaliriza ne tujja n'omuyito gavumenti yajjawo kye tuyita okuddukanya ebyobulimi kye twayitanga agricultural secretariat ya Bank of Uganda kati Keith Muhakanizi ku lwa gavumenti ya wakati Ministry ya Finance ne Matiya Kasaija Munywanyo ne Bahati abo bo beekola kigenyi era buli mwaka ne bagenda bakulaga nti mu nteekateeka y'eggwanga tulina kye tuyita agricultural credit facility sente eza development okulaakulanya ebyobulimi ne bagamba buli mwaka Bank of Uganda erina obuwumbi 400 Sewungwe Kalungu babamukubiriza abantu sente ziri mu commercial bank naye nga gavumenti erina obulyake bwayo Centenary Bank ezo z'olya commercial bank zonna baga akaddu mukasa mwe bannanyini bank ba director aba Stanbic mudire sente ezammwe ze mwafuna ku 17% okuva mu Bank of Uganda ate mmwe mugende muzigabe eri Basewungu ku 12%. Naye ono yazijjayo ku 17%. Yes. Ate bamugamba aziwolere ku 12%. Ngera yo bagamba 5% eno gavumenti egenda gisasula. Ate teyiriwo ne sente bino byonna byowulya bye bagambye obuwumbi bawolere ku loosi. Era bw'ogenda mu myaka 5 egyakayita agricultural credit facility gye boogerako nti Uganda Development Bank sente gye ziri sente ezo simbwa tazifuna bakulagaano mu mawulire n'emboozi za radio ne TV nti munaafunanga ttiimu y'e Kalungu abeegasi obukadde 5 okutuuka ku buwumbi 5 naye mugenda okutuukayo omwaka ogwo okusaba kwammwe teriyo bazifuna. Era bw'okuba byasi tugendewo mpola ekyo kisuula kitya bbeeyi y'ebirime anti kati tukomawo tuyina quality parameters nga Sewungu ne ttiimu y'abeegasi banne obukalu bwa kasooli bugamba moisture content iteekwa okubeera 13.5%. Okumanya obukalu twapimisa mannyo oba na ngalo
akuuma akakozesebwa moisture meter analyzer eri ku bukadde 7 bw'ogenda mu Brazza Afrique ebugoloobi oba bw'ogenda ku De Winton babukola ki babutunda. Kakati obuumu obwo bwennyini ne ekigambo amatundubaali enkola eri gye tugambye obote 1 Benedict Kiwanuka Idi Amen twalina ekigambo kya subsidy nga gavumenti ina ssente zeereeta muko ekiyitibwa Cooperative Bank eyitibwa UCB ne Standard Chartered Bank abaliwo ne Greendelez Bank ssente zikola okuyamba okutumbula obulimi. Olwaleero mu myaka 2 kweja 33 ejja Mukama wange Yoweri Museveni gyakakulembera gavumenti ye naali mu ekyo tikikoze. Era ne kikomekkereza nti amatundubaali agandiyambye omulimi n'omulimisa abaaliyo gavumenti netuuka okubajjawo abaalimisanga abantu ku myalo emiruka n'amagombolola enteekateeka eyo yafa. Omunakalungu munne wa Sewungu Sempijja Vincent Bamulangaki bwazze mu ministry ne bwe yabeeranga minister wa state boogera bwogezi nti embeera eri bweti mu bigambo naye mu bikolwa ng'ebyo tebiriiyo. Ekigambo okuzimba ebyagi ebyobutimba ng'otaddeko bulooka n'ebibanga biri raised onookozesa amabaati oba n'essubi gavumenti yandibadde eyambako emiruka gino oba ebyalo ebiri mu kalungu amaka agakola kalungu omulimu bw'agenda okutuuka okukungula era ekiseera n'okumulondoolanga nti kasooli bw'atandika okwengera akala kiseera ki era omuggyako ddi okumukungula. Katubaye tugenda okumaliriza Sewungu kasooli aba akyalimu amazzi nga muto tanaba kweyengeza kula bulungi n'amwanika. Tugenda ogamba ekiriisa ekigobererwa okubanga kinaazimba omubiri gw'Omunnakenya Omusudaani nga standards eza UN World Food Program yandibadde etwalira kasooli ng'ekiriisa content tekola ki percentage y'ekiriisa teriimu naye oluganda ono kyenakafuna waawo ndooza ekikulu ku byakatale Seruganda Serwadda kyagambye batunda Congo, Rwanda, Tanzania, Kenya, Sudan. Kwega olw'okuba omutindo gwaffe guli wansi ne tubeera nti tuguza bano abatwetoolodde UN ne bw'eba eyagala okutwala kasooli e Cambodia owaffe temutwala. Era sebo Grain Council gye boogerako okusinziira ku background to the budget 2018-2019 omwaka gw'ebyensimbi 2017-2018 bye baakolako kyali misomo gyokka nti ne balonda n'obukulembeze mu disitulikiti 5 ne Uganda tulina disitulikiti ku 122 even Kampala district amaka gakola Kampala emitwalo 4 mwaka 8 1.8% ey'amaka bali makasooli. Kakati district 12 zonna nnimi zaaki za kasooli naye Grain Council ku lwa government ku district 12 5 zokka gye balina obuvunaanyizibwa. Era ku lwa minisitule Matiya Kasaija kiki baatukoledde omwaka gw'ebyensimbi ogwayita sayiro ku lwa Uganda yonna eyakazimbibwa eryemu ng'egenda kusavinga abantu 1,000 1,000 ng'ate ttani za kasooli 2 byokka. Ekitono ennyo Uganda ttani 2 ezo ne district emu erima n'ezisukka Mubende ttani 2 ekubyamu emirundi 40. Kakati sayiro ya ttani 2 emu naye tetulina sayiro za gavumenti zonna weziri naye ng'olwali lwakulaze Grain Council awamu ne Trademark bali kola memorandum of understanding omwaka gw'ebyensimbi 2018-19 bibasuubira okuzimba silos naye tukungula ekitono ennyo ttani akakadde kamu n'ekitundu eza kasooli naye ku mulembe gwa Idi Amen n'Obote 1 ekiyitibwako bu Uganda nga tumukolako ne export okuva wano n'agenda mu mawanga g'e Bulaaya naye olwaleero kasooli yonna gwe tukungula nja kusaba osooka owunzikireko mu ddakiika emu yokka maliriza mu ddakiika emu owunzikireko kakati nja kuddira olwaleero Matiya Kasaija atugambye obuwumbi 10 eryo kkowe eryakugabana nsimbi
ne aziwadde mu banka abasuubula kasooli bazeewole mu banka ono ne ttiimu ye yeerubaga ku bukadde obuwumbi 10 tebalina kuwadde 10 naye abanene ku lwa gavumenti obuluvu bwe tuyina sente bagenda okuzigabana basuubule kasooli ate kasooli obuwumbi 10 obwo tebugenda kugula kasooli gwe tuyina mu Uganda naye oluvannyuma lwa myaka 3 Sewungu bali mu parliament banagenda okujjayo sente bwe zaatambula ngezo zafiira mu mabidde ng'abanene bazitutte nga zaabwe nga zikoze eki bagayiza bagenda kuzirya sooka onzikiraawo kangendere ddala wa Sewungu ku nsonga y'emu gye tuliko kati Sewungu ajja mu ekyo gyenyini bakagwanvulira budget baalaga omwaka gw'ebyensimbi 2017-18 eggombolola y'e Kachumbala ne Bukeddeya district nti gavumenti yagula entendusu Bulaaya za buwumbi 69 ne bazigabira abatuuze 50 nga kitegeeza buli mutuuze Kachumbala bw'ogendera mu mbeera y'obulunzi nga buli muntu yafuna ente mmeka 520 ente 520 nga buli omu kitegeeza yafuna akawumbi kamu obukadde 4 ne bw'ogenda e Kachumbala olwaleero ne Bukeddeya n'ogambye nti bazikulaga ezo we ziri n'ekigambo population pressure ey'ente nakki buli mwaka kateeka okulya bwe bubbi obuli mu gavumenti osangayo nga mmeka mu kifo kya nte ogamira ente 520 baafunako nga 2 kakati n'obutabeerayo waddeemu kakati sebo alina kyabadde agattako kugamba ze baagaba erubaga wano eza operation wealth creation ente baziwa banene ne bazitunda emitwalo agaaga nga ne Morocco ezirese yakavaawo Honorable Sewungu nja kudda mu kuba byasi ensonga y'emweno kyemwakoze nkigaye kyemwakoze kuba kyayitidde mu parliament mwagenda ababaka ne mulwanirira ku balimi nti bbeeyi ya kasooli abantu baffe kwe bayimiriza kafiizi mwe kava buli kintu nga bw'obitegeera mbeera yaffe ey'ekyalo parliament ne muvaayo nga minisita atugambye obuwumbi 10 zigenda mu banka bano abasuubuzi bazeewole olaba kinaayamba omulimi kati n'omusuubuzi njafutandika bwenti ku kabeeyi omanyi ewafeeyo mukyalo nze olw'okuba cooperative zaali z'amaanyi nga ndi mwana muto wali waffe ekaaliiro waliwo ekyuma ky'emmwanyi ebirabo by'omwenge byali biyitirivu nga ffe buli lunaku tekulaba abalwana kuba abantu balinanga ssente naye waliwo omukyala Warakaddu Mukasa manyi edda bakyala amabaala aba n'ekisenge kimu ng'ateekawo kateni kati waliwo omukyala bamitanga Kagavu ng'alina ebbaala yetunda naye ng'akuuta endeku zitukula era nga banywera mu ndeku buleevayo beewawula ati naye nga bwe yawunjulanga ku kateni ye bweti ng'olaba obucaafu buli mabega w'ekitanda kye nga waavunda waggwawo ng'endeku tezifaanana kisenge ki gavumenti eno wano mu kwogera n'ebikoola by'owulira olaba ng'ennungi naye yagwadda eringa ekisenge ky'Akagavu gwe nkubuulira yalina ebbaala bwana Kaddu mukoba byasa kireese era kinsingano kimanya ekintu kyayogera ku obotezi gavumenti kyayogera ku Amini okugenda mu America azimbe Uganda House eri ku UN bano bwe bawamba ne bagenda baase erinnya lye ne bali kuba balyase balijeka benaalemu nga tebagala Amini alabike Amini bagamba yali azimba ekizimbe ekyo kyongera waggulu akajambere mu Uganda nenga jembera mu America so kubeera waggulu n'enfuyisi abazungu waggulu nembafukira ne bajja musonyi okuga ekigambo ekyo kiyayogera yali issue ye naye ensonga yali enkulu mwanyi ate lwaki yali mwanyi standard mutindo cooperatives kyebayita produce government ensi zonna eziri under Commonwealth Organization amateeka gaazo gagamba nti gavumenti erina okugula ebirime ku bantu ebbeeyi nebwegwa wakiri babiyiwa mu nnyanja yensomesa gyetusomesa nti singa emmwanyi zigwa ebbeeyi stabilization fund erina okubeerawo ne bagula emmwanyi z'abantu ku bbeeyi ennungi onabosewumu ewo wenyewe mbadde ndagamba kati ekyo tuyinza obutakigenda kubanga gavumenti bwe yajja erina ebintu byeyejjako kyovola ne cooperatives we zaava okugwa naye ga tekyakola ebyo ebiseera biri bye twogeramu waabangawo ze bayita nga buffer stocks nga bo bagula ebidde bwe baga nti ebbeeyi tugabe nti kasooli wa 100 ne bwatuuka ku 6 gavumenti ye emugula 100 neteeka mu sitowa zaayo ze bayita nga buffer stocks
obanga sente ziganye wano akasente kabuzo wano mu kifo ky'okusuula bbeeyi nga ejja kuteeka mu cooperatives sente. Cooperatives bwe ziba tezirina sente nga zandiguze ku 600 nga kasuulibwa 1,000. Stabilization fund nevaayo ne baga cooperatives mukwate sente musigale nga mugula ku 1,000. Ekyo gavumenti yakivaamu. Tetuyinza kiddamu twogere ku kiriwo olwaleero. Kankomewo ku ekyo. Ideologies za Mwami Museveni zonna agamba yazijja ku Nyerere. Bw'agamba era akugamba bwe bawamba gavumenti mu 86 yasaba Nyerere amuwe ba technocrats ba minister be bajje bambatendeke gavumenti bwegenda okutambula. Those are his words. Ne mukamwake nze yabyogera nga tumubuuza bya abasajja balaba naki. Nyerere eyawa Museveni amagezi eyamuyigiza gavumenti bwegenda okutambula bali tajimanyi takule Museveni tabe yakomu kulembeze atufuze by accident for these 30 years tukigumira. Nyerere bwe yakola ensobi ku jamaa yaddeyo ne yetondera abantu n'abaganda nakola ensobi naye ensobi gye nakola ebazize mabega katuddeyo mu system enki ebeeko kuba entuufu. Bwana Kaddu Mukasa tewali bw'ogenda kutereza agriculture nga cooperatives tezitambula. Kati kankuwa ekyokulabirako oyogedde kugundi ono ayogedde ku Sudan akatale ke Sudan nze nina driver wa muganda wange bamitanga Rashidi muganda wange Uganda mu Europe kati e London fetu ando tusinga okutunda yenanasi ebijanjalo n'amatooke. Rashidi emmotoka za Uganda zonna ezisinga tezikyagenda Sudan kubanga abasajja ba Salva bamacha juzi Rashidi yali avuga mmotoka ya Kenya n'atuuka eno mu Uganda babagaza permit bwavuga bakomawo bakkanya bonna twaye emmotoka tuziza nkalu kubanga balina area gye bayitamu ya butemu ye n'asalawo atikeyo ku miti